Musibye mutya mbabuzako abalungi mwe bale kulabika nti mwe kumije ku PROJOURN Media TV gwe atanaba ku subscribing ankusabye okikole mu bwangu nnyo tusobola okutusaka molega fagabira gakagwawo mu bulambalamba amolega fagasinga wa entertainment sakona gaga sports gasange ku projournmedia.com amawulira go manyuvu nnyonyo tosanye kulabika nti natera ogasuwa womalo kulabika nti ate welolera kugano agali ku PROJOURN Media TV techikugana kulabika nti ate ogenda ko ku projournmedia.com Nosto kulabika nti natera uwelo lera kubirunji ebiri eyo. Mauli ya genze na go, tuntu yoli na kuoralelo mauli de sima runji nyonyo tegasa nyusa nakamuna katanu. Nge nakuzo omwezi kuminanya omwezi guno gwenyini nyini. Oba omwezi guno gwa musenene omukulu Ssegirinya Muhammad wa Kawempe North Constituency. Yavayo na wandika ebaluwa. Nga juwandikira koti na jitegeza nti. Akasira kamaze mudua lido kanene nyonga murade. Nore nsongeyo sababa mukirize. Alabikeko eri koti mu bwangu ddala bali mikulabika nti natera ennaku ze bazongezaayo ezokulabika nti asibiddwa mu buwambe oba mu busibe oba mu ddwaliro e Mulago yagamba bwati oba yawandika wati inde Ssegirinya Muhammad omubaka wa Kawempe North Constituency nsaba koti enzikirize endabikeko jeri kubanga maze akasera kanene nnyo mukomera sagala kulabika nti natera munyongerayo ennaku endala nsaba Bino wetoze bunji nyonyo musoko kulabika nti natera muzikiriza ndabikeko eri koti yate koti ya mudamu weti ya mutegeza nti ajja kudamu okulabikako eri koti ngenaku zo mwezi biri omwezi ogwa ntemvu oba guyite omwezi ogwa December wagenda kulabika nti natera alabikako eri koti sate koti teyasa kirage teyasa kusaba kwe mu nkola yo ya mugena maso ne mutegeza nti okulabika kokwe eri koti kujja kubera ngenaku zo mwezi biri omwezi ogwa ntenvu yate mama we olwawulira kino mukazi watu nawuliranga afa nazirikirawo embera yenera bika mbinya to muntu wabazirisa abataina kyasobola kuogera wabula mukazi watu byamuyitirirako mukazi watu nawuliranga embera munyize nawuliranga ensi enene efunze eringa akatuli kempiso munange ngefuze kubanga omwana we omulunje nyenye Ssegirinya Muhammad ombaka wa Kawempe North Constituency amaze banga deni nyonyonyo okulabika nti akyakuumiddwa eyo nga mama we omutima Bambi natera gena maso n'okumuluma n'okulabika nti omutima gw'ekizadde gumuluma kubanga abazadde abampuliriza mu kitegeera omwana wo labafuna kantu kati nibwe kati n'owulira ng'ofa n'olw'ensonga eyo omukyalo yagenze maso nazirika n'abulako n'ebigambo byayogera ate bo ab'enganza abalala amaziga nengagenda maso nga gabayitamu buyisi nga tebalina kye bayinza kukolawo ku nsonga eno Bambi ne basigalawo nga basobeddwa nga tebalina ne kye bayinza kukolawo omukulu ono Ssegirinya Muhammad saako ne munne Alan Ssewanyana bavunaanyizibwa emisango gy'okulabika nti ebikolwa eby'ekitujju saako n'okulabika nti ebijambi yabigenda maso okubeera emasaka bye babavirako okulabika nti natera bakuwatibwa ne bamibwa nebeero okulabika nti bafuluma oba bafuluma ne bawoza nga bavira ewaka mu kiseera kino bakyakuumiddwa eyo naye embeera ya Ssegirinya Muhammad bulijjo tuze tujibatuusaako nti tali bulungi ekigere kye nakibatuusaako ne bagamba kivunze kiwunya tekikyayina tekyasadde n'okutambula embeera yaabwe mbi nnyo saako ne munne Alan Ssewanyana byonna teri kyamutamanyi kubanga tuze tubatuusaako naye ate mama we yewe yawulidde kino nawuliranga takyayinza kukubako kyakola kukubeera nti obulamu bwagenze maaso nagwamu essuubi nazirika benga nti atebo ne bakaba twongere okulabika nti natera tusabira gwalina omusaalo genda maaso osabire abakulu bano osabire Alan osabireko ne Ssegirinya Muhammad kubanga embeera yaabwe emikwano gyaffe eyungula amaziga embeera yaabwe weteke mu ngatto zaabwe singa yegwe singa wulira otya oba singa mwana wo gwe bakwata ne batulu gunya we batyo wali badde mu kaseera kano wulirotya tubasabire kubanga kati tulina kyakola kateke gwanga lya fe Uganda mu maaso g'omutonzi oyo mutonzi atale mu ambeera lumu ajja kuvaayo atujjukire tugende maaso nga tubasabira kamalo soko genda unywa kutwendo tw'amazzi nkomewo naye weyongere okulabika nti natera we kumidi ku PROJOURN Media TV tovaawo kankomewo.